Wagulira ku lugoye olwamunona naye musiru talina bwongo yeerabidde. Wamugulya kasuuti. Ng'era ebigere bye ebifaanana entangawuzi talina magezi. Leeta ebyo leeta n'ebyange. Naye nze mu poloti y'omukyalo, omukyala muddize poloti at least atuteekanyizoko n'abaana be. Toddamu kusimba mannya, toddamu kusimba mannya. Wabula kakuba. Ate kati kankubuulire olutangudde n'owabajjajja nga ng'ayisayingira mu nti okagenda kukyere yadde okoma mu dde. Omanyi gw'ofaanana agenda kujja kukomawo ajja kukomawo ate n'obwobiri bw'olina gwe n'obwobiri bw'olina buyinza n'okusaanawo okitegeera bujja kusaanawo obubiri bw'olina ogenda kubonaabona. Kyekisooka ekyokulina obubiri bwamuzaalamu kwokomye sinakiri okuziika. Olina baliwa olina baliwa ojja balya olina baliwa agenda kubalya anti era nja sigala ndi maama. Maama ng'olaba ntaana bulungi ennyo naye nga gwe tolina yadde akafugufugu olaga eryannakijja tebalintuumira bwerero genda amannya g'embwa era gasaana ggwe nze bandintuumye endimbwa mbuki oba ki tagenda kugenda koma mu okimanyi aje agenda kudda. Kati kyekikulese kyekyakulese kukakasa oyinza okuba obuusabuusa sikeera sooka osiike ono talina magezi yeerabidde mutunuli nkusekeredde kuba ate ogalinye gyegava ate adi yeetaaga ogalinye gyegava kagalinyemu okudda bukyamu okulya ebikyamu sitebe kinywanyi omanyi leero kakugisibako sengenge embwa eyo poloti ennuma embwa eyo eri amagumba. Ogandiisa ate bagenda gizimbamu ate nga hali yagizimbidde ate ng'eri mmanya gange nga poloti bweri togenda gibeeramu nze okugamba mpozi ng'eyantonda ebyannakijja tebalintumira bweru nakugambye agamannya gambwa ate mazeeko gambwa ate mazeeko gambwa gamannya agamannya gambwa ekyo kyewesiga kyennyo ekyo kyewesiga ekyo Allah mwesiga ajja kunkolera tajja gibeera alina ababi n'ababiri b'olina togenda poloti eyo gibeeramu nze bwe ŋŋamba ojja balya wabalya ewammwe mulya n'abantu mbadde si ojja balya ng'abalya ku ddiru ki anti basezi ajja balya balowooza bwe balya emirambo nti naffe tubalya ensi yonna tebansezi sooka oleke kitaawo fe abamulya ate obadde omanyi ani yamulya fe abamulya gwe wamulya ne famire yo kale bwe tuba twamulya kasita haji nzaawina kuba kyekikuluma poloti nagitwala omwami namutwala aye nabo abaana bo tebajja soma agenda kudda aji si gwe wamusookerako tebasoma kati okuba nti abaana bo ne basoma nga lwaki baba basoma batuula dda nga tannakukuba bino ebyokukuba byawano kati aye kisusseeko kwekyo kyakoze agalinye gye gava agalinye gye gava ki ekyo kyogenda okukola nedda ekyokumulekawo alaba kati ojja wunya owulira nebyo haji byabadde ajja nga agamba musima biki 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 n'akuwa 1000 naye togenda birabako ajja kuzireeta gwegenda omuwunyisa okoze ensobi ajja kuzireeta okoze ensobi nkugambye aje agenda kudda teeka wanga ate todda wano ng'ennyindo yo yakusatu no ng'ate nzirira ki tokomawo ate tonneegayirira ng'akwegayirira omukozi ki nga lwaki yeegayirira tonneegayirira ng'okoze eki kuba kiba ekikulese wano mbadde nkimanyi nti kunneegayirira nkugambe ki ki ekyakulese busiru bwo ki ekyakulese nga njagala kumalamu busiru kati woba fayiro obumaze bumazemu simanyi nti oba otegeera amagezi ge mbadde nnyina onnyongeddeko kuba ndaba nakola nsobi n'omwami omuleka ajje ng'akuweeyo 1000 oliise abaana ebindazi n'amazzi owulira gwe woolya bindazi n'amazzi ye ebinsaanira n'oyo ali ebimusaanira kati abaana b'omusajja tebasaanira kulya bulungi mmere etegeerekeka basaanira kulya bindazi n'amazzi bye bibasaana kwayo kyakoze omukazi omumalamu amagezi kati nkoledde nze mu lujjudde n'ate olwo omwami waffe gye tutabeera watwalidde mu lujjudde n'ate omwami waffe gye tutabeera naye singa bukya ku makya naawe omwami oyo n'akuteekako omukyalo omulala waliwo okumuwasa n'asigala nga naye n'akuyisa mu ngeri gy'oyisaamu omukyalo ono eriwa gye muyisaamu abaana be tebakyasoma nze abagano poloti ye wagitwala omukazi abawa kyakulya nze alina okibawa gamba bbaawo naye agambe bbaawo ate poloti ye poloti ye yagigula eyo gyakayanira yiye. Yiye. Yiye n'omwami kuba yagigula ali naye era namu. Bw'aba amanyi nti si yange lwaki yagambye nti yagamba asikaali siddamu okulinnyamu. Sigambangako asikaali. Gwe wayogedde. Nedda nateekawo akapale ne ŋŋamba no trespassing. Gwe wayogedde. Nga wabigula wabyogaana okutrespassingiramu nga wabigula wabyogaana okutrespassingiramu. Abasigadde ng'oggyeko Haji. Yekka yalina okukkiriza mu poloti eyo nange. Abasigadde saagala manya. Naye kubuuza ekibuuzo eyakuzaala muntu. We yakuzaala muki? Nze wange muntu fayini kuba bamulaba naye gwe yakuzaala muntu. Namba 3 bw'ajja yo ogenda mukola otya? Aliwa. Gwe wasangamu mu maka bw'omuyisiriza bw'otyo. Ate omulala bw'ajja. Ngalo naki? Tomanya. Eh? Tomanya gwe Haji yakunoonyaako ki? Wali no n'alimanya. Eh? Walijja alimanya. Ate gwe nkulabula. Nkulabula. Gwatali Katonda. Ekyo ky'okoze. Ekyo ky'okoze. Ogalinye gye gava. Angalinnyemu. Naye gwe atali Katonda. Kobadde oyina. Kagenda kusaanawo nze nkubuulira. Kati nno nkulaga. Bw'ogenda okudda wano nze bwe ŋŋamba. Sisobola. Ojja kudda. Sisobola. Ojja kudda. Ate ojja kudda nkubuulira. Ngera obadde oyina Nedda maama, nedda maama, nedda maama. Ng'akwegayirira ng'abadde akoze ensobi. Ng'akwegayirira ng'abadde Yandineegayiridde. Nti ki? Neegayirira omwami waffe. Oh. Ate mba nkola n'ansobi omwegayirira. Kuba akola ekimunyumira nze omwami wange simuwa stress. Lwaki tozaala? Ki ekiganya okuzaalira omwana? Nakamala emyaka emeka? Ate aneekaka Simanyi bwekasi. tugambye gy'olina. Emyaka gye nnyina gye namala n'omwami wange nja kuzaala nga tayimu etuuse. Okitegeera? Awo okubye ebbule. Mwabakeera mujja balya. Awo okubye ebbule maama teri mwana. Bannange. Nze mujja balya. Teri mwana, teri mwana. Tosobola kuzaala. Obusungu bwaki obwo bwonna n'omukyala munno. Atuulira ng'agamba nti nno yasooka ku musajja. Kintu kya omukyala agenze okujja ano nga bulijjo omubonye kyakabaawo kati ssaawa Nze simanyi na gy'abeera. Simanyiyo. Olabe nno bwe yeegaana. Manyiyo. Era ng'omwekazi. Simanyiyo. Anange kiri wano. Okyalina n'agaseka gajja Nga lwaki siseka gwe atali Katonda? Gajja kuggwako. Alayira ng'eyasooka ku Haji nti baamumupimako. Nange kye nneebuuza. Mbu era atuuka bulungi nnyo teri sayizi ndala ejja mu Haji. Kakati omukyala ye tumuli. Kakati ate gwe tugenda kukola tutya? Omukyala omumulidde bw'agambye ye tagenda kuleka Haji. Tugenda kukola tutya mukyala mukulu? Sitera Haji ajja kumuleka. Ajja kumuleka. Ajja kumuleka. Ng'amuleka atya? Bulungi nnyo. Akakuteme. Kuba kati bulijjo nninda ndowooza ye. Mpime n'amagezi. Mupimye. Manye ekiti mwagwa. Agwa mu omwadde ekiti kimwagwa. Talina magezi naawe. Nze ate agayina balekawo gwagayina. Tayita. Balekawo gwagayina. Ate gwagayina tebakyadda. Nga lwaki tadda? Kati anadda. Nga lwaki tadda? Omala okuulako amasannyalaze n'olowooza nti ki? Ageetaaga. Nga lwaki tageetaaga? Nakugambye agule yaka waba ageetaaga. Gula yako omuseewo. Bamugula batukuwe ssente otugulire. Aa, ate awo mba nkoze ensobi. Mba nkoze ensobi. Nze nkwate yaka. Mubagulire muleete. Sirikire muli amannyo sobola kale. Ate ne Haji takyadda. Kiki ennyo ekyo ekikwewanisa ekikwepansa? Kineepansa? Ndi mukazi kyekisooka ekyokubiri nabuulirirwa mu masoma ga mu bitabo amagezi. Nze nasoma ga Omukyala eyabuulirira talinga ggwe naawe. Gwe gwe baabuulirira baakulekawo. Ne bawoowa nze. Senga bwe yali akubuulirira yagamba nti omukyala alina gw'osangayo muyise nga bw'oyagala weefunze. Yambuulirira n'aŋŋamba omwami muwedde ebbeetu akole ky'ayagala. Yes. Lwaki tomuwa ebbeetu n'asulako ewoono? Ebbeetu nali muwa akole ky'ayagala. Ng'ate omugaana. Mugaana ki? Okusulayo. Mugaana ki? Okusulayo. Nze alina omukwata mukwatire obuliri mugambe genda osule eri. Gwe kyotusobola? Wabaze n'aŋŋamba hani njagala sula weerabye mugamba genda weebake. Kati ketuvudde wano k'okitegedde oyinza obba bali tokimanyi onookyusa omwami waffe onoomutuddiza abantu. Mbadde mbakkiriza nti mwami genda olabeko ku abo baweeyo 1000 bagule ebindazi banywe amazzi. Naye kyakoze wano mu lujjudde. Answaze ensi yonna endabye nga nkuba. Agalinnye gye gava n'olwo 1000 terukyaddamu kujja. Nze nkubuulira. Naye ng'omusango we guba gukusinze okkirizanga. Omusajja gwatubegerako n'ogamba kababaweeyo. Nze bank manager we. Wangi. Nze bank manager we. Bwazikola ng'akuleetera. Ng'aleeta nga mbala. Ne mugamba zino kati zino zigenda okukozesa olwaleero, zino zikutwale ku mulimu, zino ziwooli. Kati n'olwo 1000 luggyeko mu budget. Ate n'eyo kalenda ngikyusizza, ezo ddakiika 2 z'abadde ajja n'asitula ku baana bo nazo zivuddewo ku kalenda tezikyadda. Weeyagalire mu byange.